akatono kokwasizayo kebalize Katonda. Nene bwaba muntu nga akuwadde ekintu okwebaza okutuufu eri omuntu akuwadde ekintu nkozesa ekyo kyakuwadde. Nkiddemu omuntu omulungi nga akuwadde ekintu okumulaga nti osiimye ekintu ekyo enkozesa gy'okikozesaamu esalawo eraga attitude, eraga gratitude. Oba tutegeregana. Kakati naye Katonda ng'akuwadde akasente mu kaseera bwe kati. Tumwappreciatinge ne embalirire ennungi. Tumwebaze n'enteekateeka ennungi. Obulamu tubulina Mukama abutuwadde olw'ekisa kye, era nzikiriza Katonda nti omwaka gugenda kuggwako.